amateefu kwenywa n'omuddo omutonze gwendyako ate neebe ntabanguka omwoyo emmeeme yagisumba nekomawo n'ebyo ebyabalabe bange yesu abakubaana baswaliza ddala kigambo kukwate mutwali kantu kiba kikuba okiriko bwe kiggweera nze ndikikwata bwe ndiba nkituuseeko ddala nkitambuleko n'omusumba wange waliwo gye kiggweera ng'eriyo ebimyamyansa mu nnyumba ya mukama oyo katonda wange oyo gwenjagala gw'omugabire kubanga afaayo. Ono Yesu bajonye ku munnyo mu byafaayo abaliko buli mbeera abajjanga n'abawanguza ebizibu ate ekikulu na buli kati asobola okuyamba oyo awulira nga yabulako kyenvudde njagala omukaabirenga Yesu yakutte obuyinza bwonna oyo abeezaawo ebitonde byonna ekyemumanyiiko takyukakyuka Yesu abeera mu muddo oline leero obanga yayamba aba baakusooka kano kacyansi kakozese leero oba mutima gwe kubuukabuuka kukwase Yesu akumutereze oba abaani gwe nga baakucyanga kwana Yesu atacyangacanga oba obwakubuuka bwokukoota kwana Yesu alina obuluddo oba emizimu gyakulidda ku nkoliko kukwase Yesu agikuwonye leero oba abaana abakiri bakyattaka kukwase Yesu abiyinza byonna kikyono omugambo ekyo kyagayinza ono katonda owange ebyo n'abiyinza nnyo kyenvudde njagala omukabire weweetereze. Beera mugumu totiiratiira Yesu lwazi lunywevu lwadda bw'ozimbaako ono nga biteredde eno embuyaga y'obulamu bwejja wadde mukoko n'akulukusa ebintu n'ebijja bikunyakunya omwoyo bw'ojja kulaba nga toliiko kyoba bigambo bino tobizannyisanga bisinga ssaabu ekulobukanga bisinga amagezi amasome mu ssomero bisinga obwangu okufuunya mu nsi bisinga eddiini ezatuweebwa biringa obulamu obujingejinge ddala biyamba nnyo mu kubuutereza kyenvudde njagala obikwatire ddala amagezi nkubuuliridde nze nfugumudde omutima gwange ne kyenjagala weeyagale mu nsi gwe nga mukama bweyagereka ebintu taata sentondo nkubuulire kale nfugumudde omutima gwange ne kyenjagala weeyagale mu nsi gwe nga mukama bweyagereka ebintu maama naalo nkubuulire nze nfugumudde omutima gwange ne kyenjagala weeyagale mu nsi eno nga mukama bweyagereka ebintu baana bamaama mbabuulire omutima gwange njagala mweyagale mu nsi mmwe nga mukama bweyagereka ebintu n'ab'enju yange mbabuulire kale omutima gwange ne kyenjagala mweyagale mu nsi mmwe nga mukama bweyagereka ebintu n'ab'enkyalo mwe mbabuulire kale omutima gwange njagala mweyagale mu nsi mmwe nga mukama bweyagereka ebintu Kankiikirire abawuliriza tweyanzizza otubuuliridde. Amiina. Ebigambo ebyo byamakulu Katonda ayamba. Tukwaniriza ku Spirit FM 96.6 mu programu ekimuliro kya Mukama ffe. Wasiza otya atuwuliriza webale gy'otuusaako engalo okusomoozebwa kw'oyitamu njala kukubiriza kumalirize mu Katonda.
nkwagaliza okuliza okulungi naddala ng'olina kyokola ekyokusunyaako ku balala. Akaseera kano nga tulina betutumira n'obulango obutono kakozese obeeko gwosunyaako beera nga Nathanael n'aleeta Filipo n'aleeta Nathanael n'aleeta munne Andrea aleeta Petero sebo wasi otya sebo asuze bulungi ate ggwe si bubi amiina mukama yeebazibwe Amiina. Justina mulamusizza musabira okusuuka obulungi amiina kakati tutandike n'obulango sebo oluusi baagala tubusembe naye ganduza tubutandise ennaku z'omwezi nga 9 Okitoba abasajja tujja kuddamu okukiika nga tukola ku nsonga ez'obulamu bwaffe ng'abasajja mu Kristo nga twolekera ensonga ze tugwanidde okutereeza mu bulamu kubanga bitazitereeza bye twasangawo ffe mu bakadde baffe bye bataatereeza naffe tugenda kubirekera abaana baffe babe nga balina omugogolo ogw'okubitereeza naye batali bitereeza n'abazzukulu kati okubonaabona kwaffe n'okwawe kujja kusigala nga kweyongerayo lwakubanga tetukoze kitugwanira. Kakati no nga tugezaako okussaawo kalicha ya Mukama waffe kubanga bw'agamba nti mugende mu nsi zonna mufuule amawanga okubeera abayigirizwa abange ebyo byalagira mukyuse endowooza z'abantu mubateekeko endowooza eno gye mbagamba kubanga yenkola entuufu ereetera abantu okuwangula mu bulamu. Ekyo kye yali ategeeza. So kati okujja ku Sande ne tuwulire ebigambo ekyo tekimala n'ekiwerekerwako okusonsula ebigambo bino kubigoberera mu mikutu gyabyo mu myaga yagatike abasajja bateredde abakyala bateredde abafumbo bateredde abavubuka bateredde abaana bateredde abakozi tuteredde ebiti ebyo byaki kuba obulamu bwaffe buli mu miteeko egyo. Bw'otoba mukazi obeera muki obeera musajja toyinza kubeera bibiri. Bw'otoba mufumbo obeera muki muwulu oba nakiyombekedde oba semwandu oba namwandu toyinza kubeerawo ngeri ndala mpozi obeera faaza era ne faaza aba muwulu ababiikira simanyi babayita bannakiyombekedde naye baba babusa baba beereere bo tebalinaako basajja. Kati Katonda yatutonda okutambulira mu miteeko egyo. Kati buli muteeko tugwanukula tulina okugwaŋŋanga nga bwe ebizze buzi nti diini mpya zezibireese. Pawulo awandiikira Tito abasajja abakulu mukolenga bwe muti abakazi abakulu mukolenga bwe muti abavubuka mukolenga bwe muti eyo engeri ya Mukama waffe ayigiriza abantu okwetegeka obulungi mu mbeera zaabwe. Omuntu bw'atayita mu bwana bulungi mu buvubuka tayita mu bulungi ne mu bukulu tabeera mu bulungi. birombo gyemu Katonda omuntu bw'atayita mu bwana bulungi mu buvubuka tayita mu bulungi era ne mu bukulu tabeera mu bulungi. Muba ebyasoba byonna bibbulukukira eno mu bukulu kiva kitugwanira okuyigiriza omwana omuto ekkubo lyanatambuliramu ng'akuze olumuyigiriza muto. Bw'ataliyiga mu buto mu bukulu ligenda mu kaluubiriza. Omuganda akagamba nti akakyama mamera bw'ogezako kagolola kamenye kaki bumenyesi. Kati kagolole nga kakyali mu mamera ano osobola okukatereeza kalitenda kangu kakutereeza. Ffe tulowooza nti ate awo tulina okubalekera ennyo nnyo tubaleka bakole bye baagala kuba tubayigiriza obulamu nga bwe buli naye tulina awo bwe tubateeramu byonna bye tukola ki bye twagala batambuliremu nga bakuze. Nakugamba nze okkuba ebikalu nakijja mu ssomero entinda ate ne mbakadde bange nekinenkikuliramu. Kati buli lwenyambala engoye ekikalu simanyiyo ngeri ndala kubanga ekyo nakiyiga ng'oli muto. Okutambula tukuyiga nga tuli bakulu tukuyiga tukyali ki bato. Lwaki tukuyiga nga tuli bakulu tukuyiga tukyali ki bato. Bwe tuyiga mu buto bye tukozesa mu bukulu. Kakati abasajja twezuula nga twawa badda tetwamanya njiri ntuufu tetwalowoozanga nti enjiri eyamba omuntu omusajja okubeera omusajja omutuufu. Twakulanga bukuzi namanya Petero Yokaana ani twafuna eddiini naye nga tetwafuna kumanya okuva eri Katonda. Kakati mujje nga Okitoba nga 9 abasajja baaliyo nammwe abawudde nga mubabiridde mujje tukwate ku kyama ekinaatuzza mu nkola entuufu tulyoke twetereeze ffe akakyamamu akatonotono tukatereeze naye tuyambe ate ab'omulembe okukola ki oguddako gwe guleme kukyama. Tuleme kubeera abatafiirayo nga Keezeekiya bamugaa nti bino biribaawo mu biseera by'abaana bo naaga nti Katonda yeebale tubeere abalumirirwa omulembe oguddako obutakosebwa. Ye Okitoba nga 9
essaawa zijja kuba 3 kuno tujja kuva essaawa 7 kuba ati tujja kumala lunaku lwonna era wajja kubawo akasente akatunywesa ku caayi n'okutubeeza mu kifo kiri jimu bw'anaaba nga aweereza message mujja kulaba nkali communicated mukama waffe yebaza ate nga 23 ku Sunday eno nga 23 abazadde abatuweereza omuliro twagala okubasisinkana mumanye bwe tukola nebye tukola n'engeri gye tubikolamu n'okuwulira lipooti okuva mu mmwe obanga abaana bamwe tubatwala ntubajjako ssente ezo ne mufunamu oba temufunamu n'okulaba nga tukwasizaamu omulimu guno bwe tutakunnyonnyola kigenda mu maaso abaana bo obanga abasindisa obusindisi ku ppate naye twagala omanye omutima gwaffe we tusinziira okukusaba omwana oyo n'ekirala okusala empende ez'okubayamba abaana baffe tubayigiriza okukuŋŋaanyangawo ssente mpolampola ekintu kino bakikolere mu byo bayiga ebintu bibiri okusanyuka ate nga bakikoleredde baleme kubanga omulembe ogukula nga gulooza nti ebintu byekola ki bwekozi wabaawo ababifubirirako kati nkuŋŋaana 2 ku Sunday nga 23 ku saa 9 tujja kubeera Kabalagala ku office ate nga 9 October tujja kubeera Kabalagala era ku kifo kyaffe ekyo essaawa ez'okumakya ebiranga ebirala munaabiwulira nga bifaanagana bwe bityo kakati ekirala kyabaagala okubatizibwa tugenda kwogera ku nsonga eyo neera naye bw'obanga oli omu ku abo aba kunnyika kuno naye nga wakolwako omukolo guno oguyitibwa okubatiza nawe ng'okitegedde nti gulise gwali gwe kino kyekituufu ng'olina ebbanja mu Katonda ku lw'omukaaga luno essaawa 7 era Kabalagala tujja kuba n'omukolo gwo gwegenda okubatiza abantu kumpi we tubatiriza ekyo nakyo kijje mu ddiiro essimu munaakuba nga tumaze okusomesa ne mukuba ne tubannyonnyola ebisinga obumba nga mwagala kaakati kantumire ssenga nga yoniana Lukwago kitange Katumba Amala atali mujaasi ne maama omwami n'omukyala Musisi emakerera awo n'abasigadde mwenna omaze nnyo naye mu bufunda obw'ekiseera nja kwegattako nga ntumira baganda baffe ne banyinaffe mwenna we musinziira okubanga muwuliza puroguramu zino tukiyita naffe omukisa okuba nti Katonda akutuwadde kubanga tuweereza mu biro bino baganda baffe abali ebweru Makaluukya nabadde njala kwogerako naawe naye ng'essimu teriiko kankozesa omwaganya guno okugamba banga nti wagagenda mu ssaza eddala eno gyetakwata kati gobanga owulira ojja kusala amagezi ojja kunabira ne Peter Dungu tubaagala nnyo Prosi Ensambwe awo nkutumidde Mwami Kyobe Ensambwe nkutumidde Musumba Kyobe Judisi naawe nkutumidde Nalubwama Wekabembe naye nkutumidde nnyo Kansembyeyo Butayi ndabira abeeruweero bonna abali ebomanyi Musumba Kamya naawe nkwagala nnyo Musumba Bosa nkwagala nnyo Mukama bawo mukisanga muwuliza tubaagaliza katusabe Katonda ffe mulungi tulina essanyu lya nsusa okuba situyo nate tuza okuweereza singa bamanyi ennyo n'olw'ekisa kyo Mukama nsaba obeere mabega w'ekigambo kyo kiwuluke mu maanyi ag'omwoyo mutukuvu kisangule obulimba Sitaani bw'azze atuleetera ate kisimbe amazima g'awamanyi atambule mpayo abakiwuliriza n'ebyo bye balwala nabyo kabisulayi otegeereza nti kwoli bali baawo siyinza kukwerabira entaawo awo Mukama bawomukisa Programu ekimulo kya Mukama waffe era ennaku z'omwezi 18 omwezi guno ogw'omwenda mwaka 2018 katontoke ne katala lyaffe eryokulaba nga ku nsi kubaako ebyo byali bisuubirwa okubaawo olwa okwewaayo kwa Mukama waffe kwe kusuubula kwe yakola n'ensi eno amagoba gateekwa okulabika bwe gatalabika bizinesi eba emusaze nze naawe bwe tutalabisa ekyo Kristo kye yali agendera mu bulamu buno obw'oku nsi then bizinesi eba ekoze eki emusaze ekigambo kino tukyogedde nnyo bwe gubadde omutwe gw'omwaka guno adde nkirowoozaako njagala okifumintirizaako bwenti nina ka bizinesi kaye katono naye bukera ku makya nga nvudde wano waliwo abantu benkozesamu ekibira eyo n'ofuba okulaba nga bagenda obagulira ebyokulya obagulira ebyokunywa basobole okukola ofunemu amagoba n'oluusi bwe bakikola enkuba neetuuka eyo neetonya nga baalidde bakoze bambuzza olunaku luba lukusaze kuba balidde obatambuze tebasazeeyo oli kuloosi mba kuloosi era nfuba nnyo okulaba nnyo nti kyenteeseemu amagoba gakyo kati ne Mukama waffe waba yawaayo obulamu bwe
neyeefiriza byonna nga bwe tubimanyi tayinza kubirombojja kati najja naye newatabaawo batwala bintu bino nga ebyobuvunaanyizibwa then okufa kwe ku musalaba kuba kwa bwereere. Era agamba mu Isaaya 5:3 nti naye bw'aliraba ebiriva mu biri mumala alisanyuka ndi weewaawo kati awo kati ng'omukazi bw'azaala abeera mu bulumi naye bw'amala okulaba ku bbujje liri lyazadde n'obulumi busaabulukukira wali asigala abuulira naye ng'asanyuka kubanga akoze eki azadde. Kati naffe omuntu bwaddayo eka ng'akooye naye ng'akooye kuba abadde alina omulimu gwakola awulira bukoowu bwa nnyama naye munda mu mwoyo aba n'amaanyi. Okukoowa okwa nnamba ddala kujja ng'ofubye n'otegana ate n'otozza kantu. Okukoowa kukuluma kuba tolina kyolabako naye bwana kigula n'obanga okooye naye nga loole y'emiti eyimiridde wali buno kampujjaleko katono ennyama eddemu naye nga emiti gyokola ki ogiraba. Kati tulina okulooza nti Katonda si atuyigiriza okukola bizinensi ate si yakola bizinensi ezifa kaddemu yatuyigiriza okukola bizinensi netugaggawala tolooza nti ye yakola bizinensi ezifa wadde tumukozeseza loosi nnene ng'ekkanisa naye tagenda kufiirwa amanyi bwabbulula. Kati bino bye twogera yasala amagezi gonna okulaba nga byogerwa kubanga amanyi alinayo abantu abali wiiringi okukola kyayagala singa bakimanya. Naye era amanyi nti mu bizinensi ye mulimu olumbugu mulimu kawukuumi ng'owa polisi yaki ya Uganda bo nga banoonyamu byabwe. Ekyo tekimugaana kukola kaweefube okutereeza ebintu bye ye nga bw'abyagala. Kakati tuga nti okulaba nga ensi ebaako ebintu ebiragira ddala amagoba agagendererwa mu kubonaabona n'okufa kwa Mukama waffe yaleka ekitiibwa. Bwe tugamba sacrifice tutera nnyo okulowooza ku musalaba wali awo ewaali entikko naye okuleka ekitiibwa n'afuuka omuntu n'akulanga omwana n'ayita mu prosesi eyo bamudusiza wuyo Misiri ate akomyewo ali Nazaaleesi wuyo ayiza okubajja. Ebyo byonna yali mu kitiibwa kiyaleka n'ajja ku nsi ng'alina kyanoonya. Twali tulina bwe twogera nabo mu ofiisi yaffe noga nti bwe kibanga Yesu okujja kwe ku nsi kyagendererwamu ggwe okule owase omukazi ozimbe ennyumba ya bedroom ofune n'emmotoka gy'ovuga nga pajero ze bayita four wheel oba off-roader ng'ebyo byokka bye byali bigendererwa then tamanyi kusuubula. Era bwakuba nga ekyaleeta Kristo osobole okulokoka ofune ennyumba owase omukazi ovuge emmotoka ng'eriko number plate Mukama ye musumba wange ekyo nakyo temuli makulu. Bwe kiba nga ekyamuleeta ku nsi be bantu okusanyuka ennyo muzimbira ebiggwa ebinene muzimba yeekaalu ya sente mmeka oba ne muzimba nangani ne mukola agazimba agaganene mugateekamu terazo n'ebirala. Bwe kiba nga kye kiyagenderera yakola bizinensi nfu. Ano kyamagoba ge gaali mala. Kati agaaliyo ge twagala okwogerako ekkanisa eteekebwa ku nsi okwongerayo omulimu gwa Kristo gwe yatandika n'omulimu ogwo gwali ogw'okujeemulula omwonna. Yajja omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa byani bya Setaani. Bwekigamba kumalawo ekyo kyekyamuleeta. Era bw'amala okukola ekitundu ekisinga obunene wano ku nsi ffe ketutayinza kukola n'atukirekera naga kati mmwe mumalirize kye natandika mugende mu maaso nze ngenze waggulu era ate mu ofiisi endala ate naye okucoordinatinga ebirala naye mu wano ku nsi mugende mu maaso ne kye natandika ng'ekkanisa ye. Ekkanisa ya Kristo gwe mubiri gwani gwa Kristo ye Kristo ku nsi kuno kweyongerayongerayo kwe ebintu by'alina by'ayagala by'akola ffe tutuukiriza byonna Katonda bye yalagula nti biteekwa okubaawo kubanga bibaawo mwani mu Kristo. Kakati bwe tuba nga tuli ku nsi obubi nga buyinaayina endwadde nga ziyinaayina obwavu nga buyinaayina emizimu nga giyinaayina okufa nga kuyinaayina ebintu ebyo nga biyinaayina abalabe b'omuntu ab'olulango nga bakyayinaayina ekkanisa yeebase. Oba waliwo okuzukuka okw'engeri yonna
kuno kwe kuzuukuka kagala zuukuka gwe yeebase Kristo akole ki akwakire manya omulimu gwakuteesa kuki ku nsi okukuuma oba okubeera omuwanika w'amazima ga Katonda nga Adamu bwe yali omuwanika w'amazima ga Katonda okutegeeza abantu bonna abajja ku muti temugulyangako irwa byonna okiraba sewo kanisa eteekebwawo okukola ekyo abantu balemwa nnyo okukuuma ekyo ne Setaani omulimu gwe gwonna kulaba nga abantu bava ku mulamu ogwo nga tukolera byonna byakola ki byagamba tubadde twogera ku order kulundi ogwedde twagedde ku divine standards Katonda bw'ateekawo omutindo gwegu tokola gusukkawo tokola gukka wansi gwegu mupime nga bwe yapima distance y'enjuba n'omwezi enjuba naki n'ensi nti eyo bweko abantu basiriira bw'ogyongerako ewala abantu banyogoga awo weeriweewo bwatu bwapima yapima amaaso go n'agateekaawo olina amaaso abiri bwe gaba nga olaba n'agenda ligalina engeri gyegeetegekera gasobole okulaba obu yagateekawo galina engeri gyegakolamu amatu go tegawulira mu ngeri tegakola mu ngeri amaaso go gyegakola kati nze nkulaba otemya naye erimu lisiri eritemya gombi gatemeza kumu waliwo yategeka engeri eyo nti buli lwotemya gombi gakola ki toyinza kutemyako limu nga ogatemya bwoti gatemyeza kumu alina system engeri gyasettinga n'abala ekibalo kyekiri awo kati ogwo mutindo bwe yagutegeka bwatu bwagumanyi bwe gwetaagisa takola bintu ng'ayiyiriza ebiye si mayiyirizo amanyi kyakola era buli lwaga nti mukole kino ekyo kiba kyetaagisiza ddala era ebeera requirement kyetaagisa bwe tokirina tosobola wano ennyonyi wano ng'ogenze ngaaga nti ogenda ku kisaawe bwe wa tolina kali aka certificate akalaga nti baakugema yellow fever waakiri bakakubira awo naye toyinza kuyitawo kugundi ku customs ng'ekyo tokirina bw'obanga osala na passport oba togirina n'oleeta identity card tebakuwa identity card eraga nga ye gwe kigula naye baagala wali passport. That's a requirement, that's a standard ya border. Muntegedde bulungi obanga eby'abantu ku nsi tubissaamu ekitiibwa ate ebya Katonda. Kati leero kye twagala okwogerako kigamba apostasy, obukyamu obugenderere nga tuva ku mazima oba ku mutindo oguteereddwawo ne tugaa nti ffe tulonze guli guno tukoze eki tugugaanye. Ogaana abantu bayinza okukola ekintu ng'ekyo. Katonda n'ateekawo omutindo abantu ne bagugaana. Mu magezi wanegera nti ekisoboka naye kyetukolera ddala ate tukikola mu linnya lye. Ekigambo ekyo ne kibeera ekinene ennyo ensi n'okubonaabona kwayo kuliwo lwa nsonga ezo. Nzireko Katonda gyetwa muni tuyogera kukubatiza. Okubatiza ekigambo baptism kye twafuula okubatiza mu Luganda, okubatiza kyatulema okuvunula mu Luganda nga kigambo loole bwe kyatulema. Loole twakijja mu ky'Oluzungu lorry. Ekigambo saati twakijja mu ky'Oluzungu shirt. Byebyo byatulema okukyusa. N'ebirala bingi naye n'okubatiza kiva mu kigambo kya Luzungu baptism, ekiva mu ky'Oluyonaani baptizo, ekitegeeza okututubika. Kaakati ekitali kututubika kyonna tekubeera ki kubatiza. Yokaana yanoonya awali amazzi amangi, ne Filipo yatuuka awali amazzi amangi, ne Yesu n'abeera mu kitundu gundi awali amazzi amaki amangi. Lwaki? Kubanga bannyikibwa. Era Yesu bwe yava mu mazzi, so kibaga nti amazzi bwe gaamulukuta ku kyenyi omwoyo nakkako, bwe yava mu ki mu mazzi. Omuntu ava mu mazzi abadde mu mazzi. Kati ekigambo ekyo ab'amadiini bonna bakimanyi kuba basomi nti ekigambo ekituufu kuba kunnyika, tekibeera kirala, kuba kola ki kunnyika. Kubanga mwe muli amakulu nti oziikibwa wamu naani ne Kristo, omufu baba muziika bamunnyikira ddala mu ttaka n'abulirayo ne tuziika. Toyinza kuziikako kyenyi noga twamuziise oyo temwamuziise, mwamuyiyeko obufuufu. Toyinza kuziika ne bw'oziika obugere ne busigaleyo entaana bagiddamu kubanga obugere bukoze eki busigadde ku ngulu. Kati ekigambo ekyo kimanyiddwa, naye obanga tukola ekirala tuba tukikola tujeemye bujeemi. Waliwo we twasinzira okugenda ebyo bakiyita apostasy. Tukyamye, tuvudde ku mazima tugagaanye kyere misana tuku. Ekituufu kiri wali nakino tukigaanye, tukola kino kye tukola
tubanga bagamba kana nti wacherewa nnyo okuyita mu kiri naye enkola twagiraba bulabi katukuyigiriza essomo na kino kikola muyigiriza oli katuyigiriza oli na kino kigira kikola kuba kwegaana amazima g'omanyidde ddala golabira ddala kakati gwe bw'omala waliwo atandikiza n'ageegaana n'ayigiriza abalala okugeegaana ne bamaliza nga bakoze eggenge emu yakujemera biri kati abalala bagobera bugobezi kifa mu kokko tawe nkigenda mu maaso tugende mu maaso kati obuteebuuza bw'abantu bwe basigaza nga bakola ebintu ebikontane Katonda kubanga abaabayigiriza ekyo kye bajja nakyo wakagero ketera okwogera wansowera muteebuuza bamuziika naki n'omulambo weebuuzangako nti n'ekituufu kyekino ekigambo oli muyivu bwe njogera n'abantu kati sibe nyinza okuba njogera n'abalokola ab'omwoyo nyinza okuba njogera n'abakatuliki bangi nyinza okuba njogera n'aba Seventh Day bangi nyinza okuba njogera n'abasiraamu kubanga tubawulidde bangi abatukubidde amasimu ab'enzikiriza ez'enjawulo ebigambo bino ebisinga tetubyetegeeza ojjukira edda nga tukyali mu masomero baakubuuzanga oli wa ddiini ki gwe ngoga ntuli musiraamu nga kitegeerekeka bwe baabuuzanga nze nga ndi muprotestant ekyo ekigambo tetwakyebuuzanga okukisalanga twakiyitanga bapoto kati abapoto kitegeeza ki kyava mu kigambo protestant ne tukigandawaza abaprotestante naye singa bakivuunula bungi balaga nti abawakanyi twandibali tutandika okwebuuza naye tuwakanyaki n'ekyo si kyo baatugaraga muli baprotestant kati ng'ani atuyita abaprotestant omukatuliki atuyita abaprotestant ekitegeeza you are protestants mwawakanya ekintu baawakanyaki baawakanya bakatuliki Roman Catholic gye baachalenjinga Martin Luther ne banne baawakanya enkola ya Roman Catholics ne balyoka bateekebwako erinnya ery'okubeera ba Protestants bo baawakanya kiri mwe mugenze nga muva obubinja oba Baptisiti oba Bangirikani kati n'Abangirikani ba Protestant n'aba Seventh Day ba Protestants n'aba Pentecost ba Protestants na bonna bawakanya nkola eri ey'ekikatuliki kubanga we baatandikira okubiwakanya ennyo n'aba Pentecost ba Protestant andi bonna baava mu bana abaawakana okuva ku kiri ekibayike tugenda tunywe emirandira bigenda nga gyeyongera amatabi gagenda nga gakula kakati buno bonna butabi bwa buwakanyi kubanga ffenna tulabanga tuvudde mu bwa Protestant n'obupentekote mu kulaba okwange obupentekote buvudde mu bwa Protestant abawakanya kiri lwaki bakiwakanya kuba kiri kyekyasooka okulabaka nga kyalwatu kivudde ku mulamwa obukyamu bwajja nga buzimba mpola okuyita mu myaka bwatuuka ekiseera mu biseera by'abapaapa mu myaka eyo egy'olukwi mu kintu 1500 nga basusse bagenze eki wala bali mu kulya buli kusanyuka bitiibwa na bukulu na kunoonya ki sente na buli kikolwa ekibi n'wabaawo awakanya nti nedda enkola eno nedda n'enjigirizanga ekyanga nedda kino mugamba kino nti omuntu ate alina okubonerera olw'ebibi bye Kristo ye yabonerezebwa olw'ebibi byaffe tukkiriza ekibonerezo kye ne tuweebwa obutuukirivu Martin Luther kyavaga naye omutuukirivu anaanga mulamu lwaki lwakukkiriza baali bataddewo enkola ng'omuntu bw'alinnya amaviivi bw'alinnyira amadaala agagenda ku basirika ya Peetero eyo ekereziya enkulu eriyo nti oli n'agenda nga ayavula bwavuza okwambuka amadaala ago paka olwatuuka waggulu ebibi ebimusonyiibwa Martin Luther naye yali mu kampeyini eyo eddoboozi ne limugamba nti ebyandiikibwa biga nti omutuukirivu anaaba mulamu lwaki ekituufu kyekino kikyamu n'abiwakanya n'ensonga endala 99 n'obazaali nga 99 n'aziteeka ku mulyango naga zino tuzikubaganyeeko ebirowoozo zino zikyamye tebaamuganya kuziteesaako baamuyigga bwizi kwagala kukola ki kumutta kati kwe kuvaamu Protestant movement abawakanya enkola ki eri kati ekigambo ky'okukyama si kyajjo kirudde ate kyava dda nkola y'abantu ne setaani Musa bw'abeera ku lusozi Sinaayi alisiivinga ebiragiro ebyensiisira bweneekolebwa ebyambalo by'abakabona ebyoto byaki Katonda amuwa details ezo na Katonda ng'ali mu kudownloading eri Musa ebintu byateekwa okugenda sse mu nkola mu baana ba Isirayiri wansi era Sitaani naye n'agenda mu lusiisira lw'abaana ba Isirayiri mu kitabo ky'okuva essula 32 ntandikiddeeyo ne bagamba Musa ne bagamba Alooni nti bino ebya Musa ono
tetubitegeera kati aludde enaku 40 tetumulaba aluddeyo tukolere bakatonda abatujja mu nsi yaki y'Emisiri. Katonda yakamala okwogera nabo ku lusozi n'abawa ne instruction temulabye ekifaananyi kyange temukola kifaananyi kyange lyonna n'etteeka erisooka ligamba nze Mukama Katondawo eyakujja mu nsi y'Emisiri tobanga na bakatonda balala wendinze. Ekyo bakivuddeko kiri bakirese banoonyayo ekirala kinaayitamu kyayitamu Alooni naye yali ayagala ebitiibwa. Katooke kaali kayitiridde okumulyako obuyinja n'agandi guno omwaganya ngulina Musa taliiwo nange kati batuukiridde nze ndi mu komandi. Kitandikira mu mitima gy'abantu abeegomba ebitiibwa abeegomba ebintu ne baleeta obukyamu mpola mpola ne bawa abantu bye baagala nabo ne bafuna mu bantu bye baagala diiru neggwa. Kati awo ne bayingizaawo kasita bakuteerawo gwe kyoyagala gwe n'obavaamu ki batufuula ng'ente tufuuka ng'ente oziwa muddo ze ne zikuwa amata muddo mata kati gonyiikira kuziwa ki muddo. Abantu okubajjamu essente onyiikira kubalimba gyokoma okubalimba gwofuna ki sente gwobatuukirewo akata nga bakkiriza nga baleeta essente nga gwobatuukirewo akatonda. Obukyamu nga tebuyingiddeewo wagenda Musa Alooni agandi kale oba ekyo kyemugambye muleete empeta zonna n'ebintu ebya zaabu byemulina ne babireeta. Abantu bangu mu kutona ne babireeta. Alooni yennyini n'abiweesaamu ennyana eya zaabu n'agibateerawo n'aga nti ono ye Katonda mmwe eyabajja mu nsi yawa y'Emisiri. Nabo ne bakkiriza ne bakuba amiina. N'abateerawo n'ennaku enkulu mu banaajagulizanga Katonda ono ng'alinga alowooza ndi Musa afiiriddeyo taakomewo. Seba abantu babaguka essula ya 3 jagisoma yonna ayagala ogimaleko ne batanula okuyimba n'okusanyuka n'okuba enduulu oluleekereeke olwali mu nsiisira ya Isirayiri ng'oyinza okugandika essanyu nga bayimba ennyimba ez'okutendeza naye nga bali ku kifaananyi. Musa abakkirira ne Yoswa Katonda yamugamba nti ddayo kuba abantu bakyamye ddayo. Musa abakkirira Yoswa n'agamba nti mpulira enduulu ziringa ez'olutalo ko Musa ndi enduulu si za lutalo bano bali mu masanyu. Ddala ekituufu nga bali mu masanyu nga bali ku dansi eya buli kikabeetolola akayana bwe basaddaaka bwe balimu ebifi bwe beeyagala nga ne kabona Alooni musanyufu nnyo ku ekyo talina mutawaana. Amanyidde ddala Katonda kye yagambye naye amanyidde ddala n'abantu kye bakola ki kye basaba. Omutindo n'akola ki n'ayita kye bayita apostasy. Bakyamye okuva ku kituufu ne bagenda kyere ku kikyamu. Kati emikolo gino egy'okubatiza obwana obuto tugikola kyere ng'ensi ekola ki eraba era abakikola bakimanyi nti kikyamu mu byawandiikibwa tekikola ki tekiriyo naye tetutya Katonda ekyo tukikola. Ogambye apostasy kyeki kwe kukyama ng'ogenderedde ddala n'ova ku kituufu ng'ogenderedde n'okola ekirala gwe kyoyagala. Abantu n'obajja ku kkuba ettuufu misana tuku n'obawabya misana tuku n'obatwala gy'oyagala ne bagenda ng'embuzi nga bagoberera bugoberezi naye nga kyebali mu kikyamu naye bo bayimba oga nti kyekino kye tulonze kyatugaye kyekituufu. Abantu balina engeri eyo nokyo teweewuunya nga bwana kigula okujjuza abantu ne babeera mu kibiina ne babeera abangi kyangu kuba abantu balina engeri y'okugoberera eyo. Kasita obawabe bakola ki yogera language y'abantu. Kaakati wano n'otandikira naga nti mujje nja kubavunulira ebirooto enkeero oyakuzimba kiŋŋaŋŋaali kipya kubanga abantu baate bakyajaawo. Mujje mbasabire mufune omukisa bajja kujja bangi naye mujje mbabuulire ebya Kristo tebaagala kujja enjiri tetunda kuba baagala bireyo banyonyogera muki bagamba nti omulimba asanga muki mukkiriza. Kati bwe mubeera abalimba mwetaaga abakkiriza bye mulimba ne babikola mpola mpola. Abantu batandika okutambulira mu bukyamu naye nga tebalaba nti bali mu bukyamu naye mmwe abakulembeze mumanya nti muli mu bukyamu kuba mmwe mubiyiiya mubitwala. Obufere obuli mu kkanisa zino ezaffe ez'abalokole togamba nti ababufera tebamanyi kye bakola. Bamanyire ddala kye bakola kyova bawakanya amazima bw'ogaleeta bakuwakanya toyinza kuyimirirawo kubanga kyapusetinga amagoba gaabwe bali mu bizinensi. Oli agambye nti oli n'asiga eŋŋaano ennungi naye ekiro ng'abantu beebase n'omubi najja n'asigamu eŋŋaano ki embi yayita nekyagenderera alina kyabazizza. So bonna kibalo Katonda abala ne sitaani akola ki abala ate bonna bakozesa abantu bebamu.
kaakati obanga tuli ba Katonda kyetuva tulina okukuuma omutindo gwa Katonda ke kabonero akasooka okulaga nga tuli baani ba Katonda. Tukuuma omutindo gwa Katonda. Bwe tuba tetukuuma mutindo gwa Katonda tumuwa ekitiibwa kyakumimwa, emitima gyaffe giriki walala. Waliwo abantu abakkiriza ennyo ebigambo bya Yesu naye omutindo gwa Yesu nabalemu ogukuuma ne babeera bakyama kubanga baatya okugobwa mu kibiina nga baagala ekitiibwa ky'abantu okusinga ekyani ekya Katonda. Omutindo tugunafuyizaawo. Bwe tumala okunafuya omutindo tujjamu ekigambo kye bayita apostasy. Nyinza okuwenyirira nnyini kansooka enjogere bino kuba twatandise dde okwogera. Kano ke kakodyo ka Sitaani kaakozesa okunafuya abantu abandi badde ab'amaanyi okubateetamu obukyamu ne balalambala ne bagenda ku bikyamu ebituufu ne bakola ki ne babireka. Kati okusaba kulungi era Bayibuli ekwogerako naye obukyamu bw'ekkanisa buli luddawa. Tukulembezza okusaba okusinga enjigiriza. Bikola Abatume Sula 2:42 lugamba nti ne baba nga banyiikiranga mu kuyigiriza kw'abatume. Ekiddako ne mu kussa ekimu otyo ekiddako ne mu kumenya omugaati ekiddako n'okusaba. Kaakati ffe tukulembeza ki kwebyo byonna? Kusaba. Ne tusabira essaawa 8 okusaba essaawa 8 nga tutegeera by'osaba okooya bulago kaddemu ng'okawulidde. Anti ffe edda twatulyanga twewaananga n'okwewaana nti ninyi okukkiriza kati nsabira essaawa 3 n'ofuba nnyo kati wasabidde essaawa 3 oluddako zibeere nnya zibeere nnya okuguse mu kuleekaana ne weewaana n'okwewaana nti kati kuli nnye okuguse mu kuleekaana mu kuwowoggana bino pulezidenti byayogera. Kati abali e Nakasero wali ekkanisa gyayogeddeko eri e Nakasero emuleekaanira yali nsirifu ebadde yangirikani naye kakati nabo bayingiza revival zino ez'abalokole kuleekaana kusaba kwa kuleekaana kuba banoonya okukuuma omutindo oguleeta abavubuka okusigalawo. Nakasero sirowooza nti waliwo ekkanisa eddala gye boogerako eri Nakasero eno ku President's Lodge eriyo ya All Saints Church. Bakopye ebidongo ebiri eno, bakopye ensaba eri eno, bakopye okuleekaana okuliyo, karizima eriyo. In the name of Jesus we bind you. Kati ebyo baliko baleekaanira wali ew'omukulu. Ensaba yaabwe naye ekoze eki egenza okusaba kubi si kubi naye mukikola mu ngeri entuufu. Bwe mwadde mukikola mu ngeri entuufu olwomuwabye mulalambala mugendanga ekituufu mukola ki mukimanyi. Yatugamba temuddiŋŋananga bigambo naye kyetukolera ddala nga sigenze ku ekyo kimu. Olaba ekigambo obukyamu bufaanana. Alooni Musa awa biragiro birala aweebwa ebiragiro birala ne Alooni atwala abantu mu nkolanda amanyi n'okukiwolereza. Musa amubuuza nti abantu bakoze ki? Naga nti nange baleese empeta nenzisula mu kyoto nagenza okulanga akayana akazaabu kavaayo ayagala kifuula ekyamagero. Tekiriiko kyamagero okuteesa okw'obulimba kwonna tuyingiramu nga tubiraba. Totuga nti naloose kiroote waloose kiroote nakyo wadde oyagala oloote. yaloose kiroote kyebadde ayagala aloote kubanga bulijjo okoma okirowooza akwera kyoloote. Sitaani omulimba yasanga gwe muki omukkiriza. Omuntu atalina amagezi akkiriza buli kyebakola ki kyebamugamba. Nkuweeyo ensonga endala. Kino kitandika ng'obukyamu kyeba heresy, okukyama opinion, endowooza omuntu gy'aleeta naye ng'eyawukana ku mazima bwe mugigumiikiriza ng'olwezze. Kati twatandika mpola mpola nawulidde ng'okwenyumiriza nga weekuli. Omwaka simanyi mwaka 2000 abantu baali tebalina nkuŋŋaana ya Passover mu mwaka. Omwaka guggwako ne guggwako ne tuyingira omulala ne twebaza Katonda nakoze omwezi nga lumu. Naye kaakano lyafuuka bbinu lya kusaba mu bisaawe. Waliwo eyaleeta endowooza yalabika ng'ennungi naye njagala nkulaga efuuse ekibi kya Yeroboamu mutabani wa Nabati eri abantu ba Katonda. Abantu bonna kati bamanyi nti waliwo olunaku Katonda mwawulirira ennyo abantu. Waliwo n'essaawa ey'omukaaga gyawuliramu ennyo ki abantu. Guguno omwaka gugenda kuggwako webanga nkulimba genda mu bisaawe abantu gye bagenda okukuŋŋaanira. Essaawa eyo ey'omukaaga ab'esidi ne baba bakuba biriroliro baba bakola kiki wano nga tuyimusa ssaala. Essaawa eyo Katonda akuwulire naluli abadde akuwulira. Eyo enkola ya essaawa ey'essatu essaawa ey'omwenda yagijjodda bwe yaleeta New World Order.
wooli wakuwulirira essaawa yonna mu lulimi olwo olulwo nga toliiko nakukulembera gwe kennyini. Era yagamba buli alikoola erinnya lya Mukama alikola ki? alirokoka. Si ku kisaawe ky'ennamboole, si nakivubo, si luddawa. Kati obwo bukyamu buzze, tugenda, abalala bagenda, nze sibiriimu. Era mu nkooti ngesikola ki? Sibiriimu. Sibiwagiranga, sigenda biwagira, kubanga bikontana naki? N'amazima. Ngokyogeza maanyi. Kubanga nkiwulira mu mutima gwange. Naye abantu nga bawa obujulizi bafunirayo. Si gwe gusoose, nkulaza abaana ba Isirayiri, olowooza bwe badde awo tebalina bujulizi. Mpulira ekisujja ky'ennazi nakyo kyawonye. Kubanga kyawonye amazina g'ozinye gakuleesa waliwo ekikubagudde mu mwoyo gwo. Ebimu bya bulimba. Kankubuuze, Falaawo abasajja be tebaasuula emiggo ne gifuuka emisota. Ekyo kiyita kitono. Asi kitono. Kaakati ononyumiza nze kyonna kyoleeta ng'okikireiminga nti kyabaddemu Katonda kasita kyawukana n'enkola ya Katonda awo wenkisalira. Era wembeerera seefu. Kankuweeyo akalala. Kino kyekyali ekigo kya Isirayiri bulijjo. Okuva ku nkola ya Katonda eŋŋenderere nnambulukufu. Bulijjo. Kyekyabasuulanga era kyekyabaviiranga okubeera ki? Abanafu. Bwe beekuumanga amateeka ga Katonda nga bw'abalagidde, baabanga b'amaanyi era nga bali seefu, tebakwatikako. Naye bwe baavanga ku nkola ya Katonda baabanga banafu era baakubwanga. Ng'osoma ekitabo ky'Abalamuzi ne kikunnyonnyola awo Isirayiri neeva ku mateeka ga Katonda n'alyoka bayimusiza Abafirisuuti ne babakuba ne babajeeza okumala emyaka 40. Awo ne bakaabirira Mukama ne badda ku nkola ya Mukama. Mukama n'abafuula ab'amaanyi ne bawangula. Era ekyo bwe kyaggwanga ne baddayo ku nkola eri kweggamba tulinga emmese twerabira mangu. Kubanga era ekyandikibwa mwekiri wakuba saakikooti ze tunakyogera kuti bwe munaddanga gyendi naye naddanga gyendi nga ye bibaga nga nange mbavaako. Kikyategeeza okudda gyendi, okudda ku nkola kunkola ye. Yabagamba ndigana amateeka yawa Musa amateeka. Singa osoma ebiragiro Katonda bye yawa Musa ebikwatagana ku kuzimba ensiisira, Katonda atuyigiriza nti details enkulu. Onookola essanduuko ey'endagaano eriko emisituliro, munaayibangako empeta 4. Ono onooyisangamu omuti era egyo emiti tegiivengamu, bakabona banaakwatanga okwo nga basitula. Eyo ndagiriro. Eweema onoogikola bw'oti, entimbe 8 onooziteekangako amalobo, n'amalobo wadde eddobo erimu okubulako ebeera ki? Nsobi. Mira ku mazzi Katonda. Olaba essanduuko ya Mukama Abafirisuuti bwe baagitwala, ekirowoozo ne kigira Dawudi agiggyeyo. Naye waaliwo enkola eyali erambikiddwa nti essanduuko eno bwe beekwatibwa basitula nsitule, ate si bonna. Naye mu bo baalingamu Abaleevi bagisitula. Ate si buli Muleevi naye abeerongoosezza. Kati gwe n'oba nga oyagala nnyo Mukama Katonda ng'akuli ku mutima olinga oli mu Isirayiri gwe togikwatako. Kati kanyome ng'akatono ennyo. Kati baba bagiggyayo. Uza omuwagizi lukulwe omusajja wa Mukama n'agikwatako. Bayibuli egana n'afiira. Era Dawudi ne yeebuuza lwaki n'asunguwala nnyo. Mukama totegeera mutegeezi. Naye yali yeerabidde nti birina enkola. Addayo agireeta. Naye kuno agireeta mu nkola eri nga Katonda gye yalambika. Awo si wonaalaba ng'etuuse bulungi. Uziya Dawudi n'azina amazina n'enkutu kafungula nkete n'ekutuka. Ku luno nga bikoze iki? Bikola bulungi. Ekibigaana okukola kubanga tubikola ki? Bubi. Okubatiza tekulina makulu bw'obanga mu bwongo obwo togataddeemu. Kati omwana omuto agayingiza ddi? Kuba Pawulo agamba temumanyi nga abaabatizibwa okuyingira Kristo mwayambala Kristo, mwabatizibwa okuyingira mu kufa kwe. Omuntu abitegeera. Kakati tobimuwa kuba takola ki? Tabitegeera. Naye bw'akola muga nti gwe baakubatiza gy'ataali yategeera ki? Okubatiza okwo kulina amakulu, ayinza okukibalanga ebbanja. Kati n'abalala babatizibwa olw'okutuusa obutuusa omukono. Bw'obanga wabatizibwa n'ototambulanga omubatize bwafaanana, naawe ekyokola tekikuyamba. Okubatizibwa bbanja eryokuba nti waleka obulamu obubwo kaakano oliwo ku lwa Kristo. Obubwo wabugaana, kati watwala bwani? Bwa Kristo. Ye waataali badde kati gw'omubeererawo. Takyalina mikono mirala okugjako egigyo.
takyalina bigere birala okujjako ebibyo, talina akamwa kalala okujjako akako. Kyekikufuula okubeera safe and powerful. Kubanga bw'oyogera kati n'emizimu gikumanyi nti oyo yayogera oyo yayambala Kristo. N'engeri zonna ziraga. Kaakati ensi ey'ababatize abanafu kikutegeeza ki? Kye baakola tebakitegeera. Okusooka kwa kyonna baakisaabulula mu kifo ky'okunnyika basiiga mazzi ku kyenyi. Mu kifo ky'okubatiza abakyuse babatiza buli akola ki? Ayagala. Ebyo obwakabaka bwa Ruumi bwali busesebbuka nga Constantine amaze okulinnya ebyo baakola. Kati okulokoka okufuuka omukristaayo ne kutabeera kulokoka. Owanika bwanisi mukono okuwona ekitala kya kabaka ng'ofuuse omukristaayo. Ne bayingira bangi nnyo abatamanyi kye bagenda, abatamanyi kye bakoze, kye bakimye. Ab'engeri ng'eyo lwe babeera mu bye batamanyi nga batandika okubanja. Mutukolere akayana tusinze, mutukolere kati kwe kkomayo kw'ebifaananyi ne bibeera mu kereziya bino ebyaki ng'enkola gye baalina gye baaleeta, kubanga mubaleese mu bintu bye batamanyi. Bw'oleeta omunubbi e Kampala wano n'omusuza mu Sheraton, bw'anaamalamu akaseera nga tamanyi kifo kyalimu ajja kutandika okukola engeri ya kinubbi, kuba ye gyakola ki? Gyamanyi. Era ojja kulaba ng'omutindo gwa Sheraton gufa. Alto zaayonoonekako nga abanubbi bazirimu. Etoileeti zaamu tebateekamu bino bikookooma. Ezaamu tebakozesa bipapula bya seminti. Ebyo bizibikira. Bano byo baakozesanga. Ne zoonooneka. Kubanga bayingidde mu kintu kyatamanyi mutindo gwakyo. Nkweyakala. Ekkanisa eri ku nsi kuno nga gye twasogedde ekigiteesa ku nsi kuno kwe kwongezaayo omulimu gwa Mukama waffe ogw'okujeemulula buli kirowoozo ekyegulumisa ku kumanya kwani kwa Kristo. Neeyo kennyini ng'emaze okutuukiriza obuwulize bwayo. Naye bw'ebanga emenya n'ebitandikirwako terina maanyi erimba. Bw'ebanga emenya n'ebitandikirwako terina maanyi. Era kati tubalaba nti kati ekkanisa ya Gindi nnene nnyo nkulu ebuna mu nsi zonna n'obunafu bwayo. Kanisa yenyinaffe emaze emyaka 10 n'obunafu bwayo. Kyovula ndi kate buno obumero obutono buno bututumuka mu bwebagane gavumenti tuyambe ku buntu obwo bututumuka kubanga butusaanyaawo kuba muli banafu. Abana ab'ebiwempe tuzze bwe tuti tubuulira kulokoka mwe kwe muganya okubuulira bana ab'oludda olulano zotegera kyeŋŋamba. Tubatiza abalokose mwe mubatiza bwana buto. Bano tubabuulira okutambulira Mukama waffe mwe bali mu bakuuma kubeera banyiikivu mu mpisa z'eddiini. Ffe tujjamu abantu abakyuse nga sebina singa saagwa mu mikono gy'abantu bategeera njiri nandizze mu kanisa n'enjayi yange, nandisigaddemu n'obwenzi bwange, nandisigadde kati nga ninamu abakazi nga 4-5 mu kanisa, kubanga kyenzize nakyo ate bantu waliwo omutindo gwammwe gwego. Naye omutindo gwe nasanga eno mulala, era nze ekinjawukanya ne bannanga abamu kubanga omutindo bagufootola batuleetera akabiga abaana bange n'abazzukulu bange batambule mu mulembe ogwo omunafu babeere banafu. Tuteeka okuba nga tuli b'amaanyi ate nga tuli safe bwe twekuumira ku mutindo gwa Katonda. Ne tutaganya kintu kye bayita apostasy, okuwaba mu bugenderevu oba okuwabisibwa ne tulalambala okuva ku nkola entuufu ne tunyiikira mu nkola enkyamu nga tulaba misana ttuku. Tebabikola mu nkiso. Abakristaayo basamira mu nkiso naye abakulembeze baabwe bakyama mu lwatu. Kanka kutegeeze abaawule tebabba naye balimba mu lwatu ne bakozesa abantu emikolo egitali mituufu. Ekyo bayo bakikola mu lwatu. Naye bano be babatiza bo babba mu kyama. Ebibi by'abantu abamu bya lwatu bibakulembera okugenda mu kuzikirira. Naye n'ebirala ebikisiddwa era tebibadaki birabisibwa kikyamu. Si walampye bwolampye nenkulaga ne mbalokole eno. Kakati ffe bapasita tulina engeri gye tuguyaguya abantu tubaleeta okuleeta mu bibiina. Naye ffe ebibi byaffe bye tukola bya lukujjukujju. Nabali bakola ebibi byabwe mu ngeri yaabwe. Ffe bwe tubageta okubajjamu ekitiibwa ne ssente na biki ebyo tetuloonoonye nnyo. Bo bwe banaagenda eri ne batandika okubbirira ne bakola ebyaswaka be bitajja, nabo teboonoonye. Ebyabwe bya babikisa, ebyaffe bya lwatu naye tebitegeerekeka nti byaki. Tulinga abakola ekituufu.
kubanga era ntera okubiwulira nabiwulira kana nti leeta ssente naye oba tolina transport gwezireke wano mukama ajja mukwa naye teweebuuzaamu ng'oddayo ogenda kulonda olonda nondeegi naye oba tolina taata nsigaddemu ka transport tiziteeke wano naye oba tolina. bw'osoma mu bakolinsi ekyokubiri essula 10 olunnyo olwokuna otuka ku lw'emukaaga ndowooza njagala tugende tubuulemu Katonda awo tudduke njaku tulabe ekyokulabika bya mirundi ebiri kimu tukisomyeko bakolinsi kyakubiri ekyokubiri essula 10 natuusewo dda olunnyo olwokuna nalwondo twedugamba kubanga ebyokulwanyisa eby'entalo ezaffe si bya mubiri naye byamaanyi eri Katonda olw'okumenya ebigo era nga tumenya empaka na buli kintu ekyegulumivu ekyekulumbazibwa okulwana n'okutegeera kwa Katonda era nga tujeemulula buli kirowoozo okuwulira Kristo. Buli kirowoozo okuwulira ani? Kristo, kubanga oyo yateekebwawo ng'omusaale wa new order. Kaakati buli kyagamba kye tulina okukola nga bwe yakigamba, bw'agamba nti abantu mubabuulire enjiri tubabuulire enjiri, ate enjiri yennyini. Bw'agamba nti abakkiriza mubabatize tubabatize, mumbatiza ki? Entuufu. Ziddwa mubayigirize okwekuuma, tubayigirize okwekuuma. Bw'abanga yaleta sente nnyingi ng'akyama, mugendi kino kyolete kikwatagana na order eno gye tukola ki? Sente zonna zirabye eggulu, naye kino ky'okoze olwaleero kikuwandula mu bintu bino. Olejjukiriza omukristaayo omu si kyamanyi na gyali yali ayagala kuwasa naye nga nze mukulembera mu kkanisa ya Mukama ffe naye omukyala gwagala okuwasa ng'amujja mu kkanisa ndala naye bali bamugamba nti affe situjja mmwe temukola bwe muti. Najja ngamba mpolampola nti musumba tugonzeemu omukazi bamunyima tugonzeemu yali yakimu kya 10 mwamuti mwa kimu kya 10 tujja kuba muwala nemugamba nti naye gwe walabanga kituufu nonaba okuba amiina kituufu naye tugenzeemu kakati omukazi bamumpe kakati akagambo koyogedde kano nti abantu musobola okukyama nga mugenderedde olw'ensonga gy'oteekawo gwe nogaa ti waayi kusinja ku kyonna kino olwogera nenjogera naye nange ntegedde gayogera mazima naye bannanga abooluganda bajja kugamba ndeese enjigiriza empya kati kagende neeno gyetumanyidde kati mbikulira timuseewo ekyokubiri essula 4 olunnyo olwokuna n'endala nandibawadde nnyingi naye timuseewo ekyokubiri essula 4 endala nja kwogerako njogere temuseewo ekyokubiri essula 4 olunnyo olwokuna oli ekyerugamba ntuseewo otyo temuseewo ekyokubiri essula 4 olunnyo olwokuna lugamba baliziba amatu okulekanga amazima balikyama okugobereranga enfumo obufumo naye gwe tamirukukanga mu byonna bonaabonanga kolanga omulimu ogw'omubuulizi. Kati genda mu Timoseewo ekisooka essula eyokuna owulire Timoseewo ekisooka essula yakuna olunyiriri olusooka lugawe luti naye omwoyo ayogera lwatu nti mu nnaku ez'oluvannyuma walibaawo abaliva mu kukkiriza nga bawulira emyoyo egikyamya n'okuyigiriza kw'abasetaani olw'obunnanfuusi bw'abalimba nga bookebwa emyoyo gyabwe nga n'ekyuma ekyokya nga bakalambalira ddala nga bawera okufumbiriganwanga era nga balagira okulekanga ebiriibwa Katonda bye yatonda biriirwenga mu kwebaza abakkiriza ne bookomaawo. Yesebo neddayo mu Timoseewo ekyokubiri essula eyokuna olunyonyo olwokusatu tulubuuse lukulembadde njagala ekyokubiri essula 4 lugamba bwe luti kubanga ebiro lwe batalikkiriza kuwulira kuyigiriza kwa bulamu naye amatu nga bali kuŋŋaanya abayigiriza ng'okwegomba kwabwe bo bwe kuli baliziba amatu okulekanga amazima balikyama okugobereranga enfumo obufumo amazima bagaleka ng'amatu gabasiiwa baagala kuwulira abuulira bye baagala. Yerobowaamu mutabani wa Nebati mu bassekabaka ekisooka essula 12 essula eyo n'omuntu kirungi n'agisoma. Yerobowaamu aweebwa obwakabaka Katonda yabumu naye abantu basigadde bagenda Yerusaalemi mu bwakabaka bwa Yuda okukola emikolo gy'obwakatonda. Kyava afuna ekirowoozo mu mutima gwe nti abantu bano bwe banaagenda eri buli mwaka bajja kutuuka ekiseera banneefuulire bandyewo. N'ayiiya mu mutima gwe
n'akola olukujjukuju n'ateesa n'abagezigezi n'ayiya n'akola ennyana bbiri emu n'agiteeka eddaani endala n'agiteeka sekemu n'ateekawo n'emikolo n'agamba nti abaana ba Isirayiri temwetaaga kugenda eriyo naye yonna nawaki awulirirawo. Abantu ne batambula okuva eddaani okugenda egindi ne bagenda okusaddaakira ku buyana buli abagambye nti eno nayo nkola yani ya Katonda. Bakabona bonna nga bava mu kika ky'Abaleevi n'alonda buli muntu ayagala okufuuka kabona n'amufuula ki kabona. Ekyo ne kibeera ekibi ekyali ekinene mu nsi ya Isirayiri. Era olw'ekyo mu Ssekabaka ekyokubiri essula 17:21 Bayibuli egamba nti Yerobowaamu olw'ekibi ekyo n'agoba Isirayiri okugijja ku Katonda ng'omubbi w'ente bw'azigoba n'azijja mu kiraalo kino n'azigoba ng'azitambuza azirazaawa mu kiraalo gy'ayagala. Kaakati obukyamu bwe bukkirizibwa ne mutandika okunafuya omutindo gwa Katonda, mpola mpola abantu mubakkirizisa ekikyamu kubanga nabo amatu gabasiiwa baagala ebyo. Bw'ogamba nti guno tujja kujjawo tusabe twabyo tukutereka omusika mu ngeri y'eddiini, ekyo oli kyabadde ayagala nammwe kye mumukoledde mwe mufunyeemu ekitiibwa n'emmere sowaniza muzijja kujja nga zanjawulo naye kye mukoze si kituufu kubanga si kya Katonda. Teriyo kwabya lumbe mu ddiini. Ekyo nkola y'Abaganda mugibalekere oba mubivamu biviiremu ddala. Teri kwalula balongo nga babalula mu ngeri y'eddiini tibiriyo. Twebaliza bwebaza n'omulokole akkiriza ni kati nazadde abaana babiri abooluganda mujje nzome nze nalokoka nnyo kaakano nze sigenda kubakola mikolo naye ngenda kusaba busabi. Kwomu bw'oba tewasaba ne ku babiri tokola ki tosaba ate ayinza obbagatta. Tukomaawo tuyitiridde tukomaawo sawo zaffe zizo. Twagala kwebaza Katonda affe nga tugulumiza okusinga ebigulumizibwa. Njakwebaza olw'ebijjudde ebigambo bino. Njakukubiriza muganda wange tobirekaawo bifumintirizeeko. Omu yaŋŋamba nti okuwulira n'okuwuliriza birina enjawulo. Awuliriza aba awulira alowooza. Tugenda kukola Mukama asaba otuwa omukisa eri emirimu gy'emikolo gyaffe. Amiina. Eyo yebadde program eky'omulo kya Mukama waffe wano ku Spirit FM 9:6. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu 0776559237 oba 0753236389. Mukama akuwa omukisa. Tamatefu kwenywa n'omuddo omutonze gwendyako ate neebe ntabanguka omwoyo emmeme yagisumba nekomawo n'ebyo ebyabalabe bange Yesu abakuba n'abaswaliza ddala kigambo mukwate mutwali kantu kiba kikubukiriko bwe kiggweera nze ndikikwata bwe ndiba nkituuseeko ddala nkitambuleko n'omusumba wange waliwo gye kiggweera ng'eriyo ebimyamyansa mu nnyumba ya Mukama oyo Katonda wange oyo gwe njagala omukabire kubanga afaayo. Ono Yesu bajonye ku munnyo mu byafaayo abaliko buli mbeera abajjanga n'abawanguza ebizibu ate ekikulu na buli kati asobola okuyamba oyo awulira nga yabulako kyengudde njagala omukabirenga Yesu yakutte obuyinza bwonna bwe yabeezaawo ebitonde byonna ekyemmumanyiko takyukakyuka Yesu abeera mu muddo oline leero obanga yayamba ababaakusooka kano kacyansi kakozese leero oba mutima gwe kubuukabuuka tukwase Yesu akubuutereze oba abaami gwe nga baakucanga kwana Yesu atacyangacanga oba obwakubuuka bwokukoota kwana Yesu alina obuluddo oba emizimu gyakulijja ku nkoliko tukwase Yesu agikuwonye leero oba abaana bakiri bakyattaka tukwase Yesu abiyinza byonna kikyomugamba ekyo kyagayinza ono Katonda owange ebyo n'abiyinza nnyo kyenvudde njagala omukabire weweetereze